okuva amajje agamawanga amagatte aga UN bwe gakwata ekkubo ne gava oba ne gatandika okuwithdrawing okuva mu bitundu okwetooloola ekibuga Goma ekya Democratic Republic of Congo. Amajje ga Congo gafunye very difficult time okukakkanya embeera ebadeetebwako akabinja kano aka M23. Ate nga akabinja kano after confirmation nti Rwanda yeekali emabega beekobaana butereevu kati tewakyali kwekweka yadde, era RDF oba gayita amajje ge Rwanda butereevu gajja ne gegatta kabinja kano. Era nga olunaku werukeredde olwaleero, abakulu bano mu bitundu bya North Kivu bawambye teritore eya Ruturu. Era nga wenjogerera ababadde bali kilomita empitirivu okuva ku kibuga Goma, amawulire agakedde okufuluma enkya y'olunaku olwaleero galaga nti abakulu bano beetoololedde ddala, era ng'ekitundu kya Nyanzale olwaleero nina obukakafu nti olwedde baakiwambye dda okuva ku majje ag'eggwanga erya Democratic Republic of Congo agamanyikiddwa nga FADIC. Kino nno kituta akabanga gye buvuddeko embeera yali ekkakkanyemu, era nga okulwanagana okwali wakati w'akabinja kano n'amajje ag'eggwanga era Democratic Republic of Congo kwali kukakkanyemu. Wabula mu kubeera nti beeyongedde okubanga M23 amaanyi eraga mangi, ate ng'amajje gano ag'eggwanga erya Congo agaali gayambibwako UN, agaali gayambibwako eggye erya South Africa aga withdrawing oluvannyuma lw'olutuula olwaliwo lwa African Union. Luno nno olutuula omukulu Kagame baalumugobyemu gye buvuddeko, era mu meeting eyabaddewo nga bali mu kutema empenda ku ngeri ki okukakkanyamu embeera eri mu ggwanga lino eyabadde online. Omukulu ono ye teyagibaddemu, era n'omukulu Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu meeting eyo naye teyabaddemu. Tebaagambibwako ekintu nange ekyandeetedde okubagamba nti Uganda nayo eri ku bwerinde oba erina okubeera ku bwerinde, kubanga amawanga gano ge twogerako agali ku lukalu lwa Africa gali under African Union bwe gabanga gatuboledde wamu n'eggwanga erya Rwanda, then tuba tulina okweraliikirira ku biki bye batuteekerateekera bye batuplaningira ng'eggwanga Uganda, tuleme kubeera nga tufallinga victim nga munywanyi waffe atuli ku mulirwano w'eggwanga erya Rwanda. Webukeredde kiri confirmed beyond doubt nti RDF ne M23, bwenjogera ku RDF manjogera ku majje ag'e Rwanda amatongole, bawambye akatundu akamanyikiddwa nga Nyanzale mu North Kivu. Kanono tekali wala nnyo okuva n'ekibuga Goma, era kikulagira ddala nti abantu bano abaali baddamu k'emabega kakati beeyongeredde ddala okukoma waate mu bukambwe obuyitirivu okubeera nga bawamba ekibuga Goma. Kibuga Goma tekiri wala ne Lake Kivu, kubanga bwe babeera nga bafunye opportunity ewamba Goma kijja kubanguyira nnyo okubeera nga batuuka ku Lake Kivu. Lake Kivu eno ejja kubeera ng'eyanguya embeera, era abantu bano bajja kubanga bwe baba beetaaga okubaako bye batwala mu ggwanga erya Rwanda nga bayita ku nnyanja okwo, kiba kigenda kubabeerera kyangu, kubanga Lake Kivu ne Rwanda bw'otunuulira eggwanga lya Rwanda we litandikira bbanga tono nnyo okuva ku Lake Kivu, era abantu abo ne bulaba baagala okubeera nga bawamba akabuga ako Goma baagala kulabika nti bawaideninga eggwanga erya Rwanda okubeera nga lituuka eyo yonna. We twogerera mukadde kano kennyini amawulire genfunye nti
Waliwo ne National Park emanyikiddwa nga Mugahinga Gorilla National Park. Era nayo egambibwa okubeera nti abakulu bano nayo bagiwambye. Mugahinga Gorilla National Park era tebali wala nnyo n'ekitundu eky'ekibuga Goma. Gye twakoma okwogerako nti baali baakubamukko akadda nnyuma ne bagamba owaayi lutalo lweyongedde okunyinya ekitaka tuddeko ke mabega. We njogerera nno abakulu bano baakomyewo n'amaanyi mangi. Njogera ku M23 ne RDF kubanga kakati ebikyali byakwekweka nga luli. Kati batambula butereevu bombiriri yoga yoga mpaka bwe banaawangula okuwamba akabuga kano Goma aka Democratic Republic of Congo. Ebiruubirwa n'ebigenderwa nabibabuulira dda nti abakulu bano oba omukulu Paul Kagame afuba okulaba nti abaako ebitundu byawamba olwo Rwanda yeyongera okubeera nga ewaideningamu. Kubanga Rwanda mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti ntonotono. Ekirala eby'obugagga eby'omuttaka ebiri mu kabuga kano akagoma. Era nga abantu b'omu kitundu nno beeyongedde okubeera nga baamuka. Ky'ekyennaku ennyo nti abamu ku bo baddukira wano mu ggwanga lya Uganda okulaba nti bambi bafuna obubudamu. Iyo n'embeera eri ku buuyi obwo. Nakugambye gwe ayina emirimu gy'okolerayo nga olaba okyayinza okubeera ng'olindamu. Eggwanga lino erya Congo walibadde ogira olyetegulamuko katono kubanga ndabira ddala ng'embeera yootewoomya nakabululu ku buuyi obwo. Era baganda baffe abakolerayo mweyongera okwekeka okulaba nti you don't fall victim ey'obutemu obuli mu ggwanga eryo era Democratic Republic of Congo. Well, ngenda kuyita mbimbimpi n'ekubaanaffe mu ggwanga lya Uganda mwennyini. Amawulire amalala agaliwo nti amajje gano oba obubinja buno bweyongedde okubeera nga bwolekerako n'eno ebyali bigambibwa mu nkubo nti obujjanjabi babufunira Uganda byandibanga kakati biri confirmed beyond doubt ndi obujjanjabi bw'obubinja buno obuva wano. Kintu ekyo nabagamba nga tugendera ku njogere y'omuliraano gw'okya bbiri kigenda tukola bubi nnyo nga bannayuganda era nga twandifundikiranga naffe tu falling a victim mu lutalo olwo nandikine lutukyalirako wano mu ggwanga lyaffe. Kale nno gw'abadde ayina enteekateeka egenda eyo ku buuyi obwo webereremu kubanga amawulire genfuna nti ebitundu byonna okuliraana Goma omuli Ruturu omuli Mugahinga Gorilla National Park omuli Rushaga omuli Ishasha omuli Kishanga byonna kumpi orede byetoloddwa dda akabinja kano akabayekera n'amajje Rwanda. Njogedde mpola mpola olwaleero era mujja kungumiikiriza baganda bange naye kanfundikirire wano rugaba bampeere bikira obuguru bw'eggongolo. Tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua munoonyeko ku namba ewe eryawo gw'ayina embeera mweyite etali nnungi ajja kulombera eddua buli kimu kijja kutereera. Tudingane mu vidiyo eddako mbaagala nnyo mweraba.